Okuva olunaku lw'eggulo omubiri gwa Papa Francis lwe gwatuusiddwa ku Eklezia ya St. Peter's Basilica, abantu ab'enjawulo bakyakulumukuka okumukubako eriiso evvannyuma. Bano balina okukikola okuva ku ssaawa 11 ez'okumakya okutuuka ku ssaawa 2 ez'ekiro. Kyokka olw'obungi bw'abakungubazi, Vatican ng'eyita mu kiwandiiko erangiridde ng'essaawa zino bwe zigenda okwongezebwayo okutuuka ku ssaawa 6 ez'ekiro. We were coming on this trip for the canonization of Carlos Acuti, so our plans have changed and we feel that it's a God incident that we're here, but sad, but blessed to be here. He was a father of the church and he was a model of sanctity for me, of holiness. Kiteeberezebwa abantu abali mu 2,500 be bakyayibwa ku Eklezia okuva omubiri gwa Papa lwe gwateereddwayo. Mubaze okuba eriiso evvannyuma mwe mubadde Ssaabaminisita w'eggwanga li Italy Giorgia Meloni onamutendereza ng'omuntu abadde asomesa ddala ebikwata ku muntu wa bulijjo. Minisita w'ensonga z'amawanga amalala mu Italy Antonio Tajani n'akulira ekibiina ki DP oludda olwo Elis Klein nabo babaddeyo. Byo ebyokwerinda mu kibangirizi kya St. Peter's Square biri gulugulu. Ate n'okwetooloola Vatican yonna abasirikale abawanvu n'abampi bayiiriddwa buli wamu. Yo mu kibuga Buenos Aires mu ggwanga li Argentina omugenzi Papa Francis gy'azaalibwa nayo bali mu kukungubaga nga waliwo ekifo mu kibuga obwedde ewakumwe Emusubbaawa kigambibwa nti wano we yayitanga okugenda ku parish okusaba. Eno bamusomedde n'ekitambiro kya misa ku Eklezia ya Buenos Aires Cathedral. Papa Francis wakubeera mu St. Peter's Basilica okutuusa kawungeezi k'olwokutaano lw'anaatwalibwa mu Eklezia ya Santa Maria Maggiore kilomita 4 wabweru w'ekibuga Vatican gy'anaagalamizibwa. Abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo abawerako okuli owa America Donald Trump ne mukyala we, owa Brazil Luis Lula da Silva ne mukyala we Janja Lula da Silva, owa Belgium, Croatia, Cyprus, Czech Republic, Estonia, Dominican Republic, Ecuador, Finland, France, Hungary, Greece ne Italy be bamu ku bakakasiddwa okwetaba mu kuziika Papa Francis ku Lwomukaaga.